Ochala bo kwanjula nembaga nga kukutusibwako City Bridals wabula temuswaza City Bridals basangibwa ku California Plaza Kukane bali kwera ngori mu Club Delta TV tukole bwenkugamba nti no Malakai Ecology oliko nga omanyira ddala nti no eno ye Malakai era ng'omukyala gwendi wano naye ye manager wa Malakai Ecology ekifo ekirungi ennyo okolera mu wedding reception nga bwe tulaba embaga y'omwami n'omukyala ba Hadas bye tuva okolako interview manager kyebaleko nnyabo kale mukwano shaita tandisa okukola ku Malakai Ecology banne abalaba TV tandisa ennyo okubanga mutulaba ku Delta TV wano tuli ku Malakai Ecology tuli wano tunaona omukolo gw'embaga abantu banyumiddwa mukifo kirungi nnyo kina omuntu kyeyali yeetaaza okuba nakyolese ng'olina omukolo gw'embaga kwegamba buli kimu esisangana eno ekifo ky'okutuulamu tulina ensiisira ennene obulungi gyeteekeramu omukolo n'ogamba nti kyekyo ng'eno gyemulengera neno omwesi kimu kibeerawo kwegamba ifananyo yokubisizaawo ku free of charge kwoza obeera otubadde omukologo nga Malakai ekifo kirungi nnyo era abantu bakyeyagomba bakyagala simaliriza waliwo obulumizi obuliwo omugole bwa bookinga afunako omugole wa bookinga tukuwa honeymoon package yo tukutegekera room yokegamba n'ogamba mugendo ogiyingira ng'ejjudde obumuli omuli opetoozi bwonna kwegamba ng'ewunya kwegamba akawoo k'omugole kenyini kenya kamusana mwakolerewa no buli kimu room service tukuwa free of charge tali kutambula nkuba yatonya yatebe kibi kintambule mu nkuba ngende wabeera mu room yo tujja tukusavinga breakfast yo bulungi n'olya n'onya n'onyumira kale dia kale nyabo kasite simu ya Malakai kweri abagole baffe bagenda kubanga bayingira reception tovaawo nkwagala nnyo Malakai Ecology eriko Of course, I'm not going to be able to do it. Yes, I'm going to be able to do it.
tukuba tunatuna okay jagano omutuze mpola nawe pakanire ko mpola jagala oyakoze metro nokore ku mongoro wa foyo basobola kumukakanya babulunje bawo kakati twebaza byonna ebigenda maso era ebyakakolebwako n'ebijja maso n'obwomukisa buli kimu nga bw'okitegese mukama tukwebaza olw'enteekateeka yonna nate nga tugenda okufuna ekyokulya tukusaba mukama ekyokulya kino kitubeere kikole bulungi mu mibiri gyaffe ate kitwongere okuba amaanyi wamu naffe fenna abategese bulinenene ategese ku mukolo guno mukama tukwongere omukisa tumusabire omukisa gwe era tusaba nti essaala eno eyitidde ddala okuyita mu linnya ly'omwana yesu kristo omulokozi waffe amiina. Omukwano yandage kubo Simanyi jenda gano lugendo rawala natuka Bulibobula obange alwazizo muwele Nsula tude okutusa bolide meme no jikaka nye ntawanya Obali miranye lozo vimumanyi Rindi mulava kemiti majiricha Nana sakobwa munga yeze bulamu wejali Chimanyari vero mwati Nasubira monyomu Anawaniri no mutima kwange Uno yono yoyo yekwe sumo Omoyo kwa kalosa kasufu Pambatira perekera untusa
sanya biju wade. Ona gana, everybody have to tell you see. Hey, chikoli mwa cheti see. Kuno mugi sana masanya bimbade. Jehovah, you are number one. Everybody is the number. Sina jina kapto na chusa yore. My name is Patience. I'm so grateful for this wonderful moment of my sister. She's a sister, at the same time, a friend. Okay? So I'm so grateful that it's your big day. And others, just to know you took the best wife. Hallelujah! In the world. So she's not only a good friend of mine, but she's been there for us, even not only me, also on behalf of other friends. She's very creative and very, she's a counselor, I would say. When you have a problem, she's always there, not only for you others, but for each one of us here. So I'm so grateful you took the best wife. Okyala bw'okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals, basangibwa California Plaza.